November.
Esprit Venom instructed police to conduct an operation to effect curfew just directed by the president. The police officers went along Salama Road and landed on a car, which is after Chibuto Hospital, at about 2300 hours. They found many people drinking in the night parking area. They were surrounded by the police officers, arrested them, brought them to police. They watched they were going to attack the police officers for mitigating the act, which would spread COVID-19. Nalinda ba mupira gwa Southampton Aston Villa neguyingira mu budde bwa kafiyo nebajja nebagamba mukulu Michael okwatiddwa oli mu budde bwa kafiyo nebagamba basoni we nebagamba tuleke tukole omulimu gwa as a law abiding citizen nekola ki nembaleka bakole omulimu gwabwe era omulimu gwabwe bagukoze okuba nti bankuumye bulungi
Nali bantu wala mkomele liye chibuye. Nemba gamba banyabe bantu itinge nga VIP. Ne bantu wala mwenye na tete. Atela nebata angata mbasebe balala. Nebante kanze nganze. Era wabade banda vila bulunji nyo. Nasimu baji ndekera. Sante zange bazi ndekera. Mwichimu mbade na chengo yunga bande tera from Friday. Pako lwale lulu nebatulese mkoti. Omulamuzi ne tumwegayiri. Era mwegayiri dene mugamba sechikola angako. Kubanga nze ngondera amateeka. Omulamuzi n'akkiriza okuba nti nkole community work ey'okuba nti siri kiddamu gwe mulunga ogubadde gusoose era abantu mwenna mbakubiriza temuddamu kuzanyira mu budde bwa kafyu kuba kati nze nga King Michael ngenda kukwata olusonsaawe okulaga nti ngondera amateeka. Michael, so oli mukulembeze muwuuma osobola okuvaayo ne weetondera abantu ku kino ekyakutuuseeko obutagobera SOPs ne weetondera public abantu mbagamba temuddamu kutambula mu buddu bwa wetonde Michael sigo netonde sa sagala gwaluge mu neteko lugezigezigo gero lulete ku balamu yoli debye bingenda kusawa kakati ekisembayo I'm going to go to the house.